Mukutu gwe Ugandan lifestyle. Nze segawa murishidi. Kati lop, Joe Senyonyi, onono na gani dua okulambula company ya local construction. Kati, unoko nwale lolo remande, unabada teke doku banga, alambule mirimu company eno, jedu kanya na ye, information ya sabudu okubela ange vayo, okubanti nwa gani dua. Kati unoku gani wa, chididi de, bebasanze yoko baga manti, information ya wazije mubakama babwe, yabadde balaganti wana tebakkirizibwa kusobola kulambula mirimu gikolebwayo. Loko eno yaweebwa omulimu okuzimba eddwaliro lye Lubowa era mujjukira Joe Senyonyi omu yasobola okugendayo balambula eddwaliro eryo ne bagaanibwa. Baali basobola okubeera nga bayingira basobola okumanya biki ebigenda maaso na biki ebituusiddwako ne bye bakakolako ne bano babagamu temutawaana eno temuyingirayo sigaleeyo. Kati kino kibadde kye kimu era nga bagenze ku kampani basobole okumanya eddukanya atya emirimu. Kati kampani eno yemu yaweebwa omulimu okuzimba ebimu ku bizimbe awo ebya Parliament. So kati bano bagaaniddwa tetumanyi ki kibagenda kubeera nga baza kujjukira. Obukiiko obuneno sometimes buteekebwawo okusobola okulondoola ebitongole gavumenti abyewa ssente okukola emirimu gyayo. Kati bagaaniddwa naye omubaka Shamim Malenda agambye nti kampani eno mu mbalirira yalaga nti yafuna obuwumbi 263 mu obukadde 300. So n'agamba nti ate basobodde okubanga bongerayo embalirira ya buwumbi wakati w'2 to 3 ze balina okubongera. Kati ate basalawo bagende balambule emirimu gye bakola ne bagaanibwa nabo babeera tebakitegeera era bagamba nti bagenda kubeera nga kino bakisimbira ekkuuli kampani eno ereme kuddamu okufuna ssente. Kati bwe tugendako wali eri omukyala alima Namakula onono n'agambye nti shiba kalungi ebintu byakola kati bimujjukiza emirembe gye wali eri gye yayimbiranga ennyimba omuli Kibuga n'endala. Agamba nti ng'oggyeeko ennyambala ye naye ennyimba ye na buli kimu oyinza okulowooza nti Shiba yakoppa ye. So mu mbeera bw'etyo agamba nti Shiba byonna byakola ennyimba ye muziki gw'afulumya n'ebyo byakola birungi era ye amuwa credit kwekyo. So mu mbeera bw'etyo kiraga nti Shiba wetwogera saawa zino eno yasobola okubeera ng'akola concert yawo e Lugogo yali successful. Era nga information eriweraga nti ono agenda kolekera eggwanga erya Canada asobole okubanga munnange naye alinayo shi endala abo mubagamba nti nno yagenda okubeera ng'azaalibwa. Kale kirungi nnyo kirungi ddala. Kati Winne Wa Mummy ono nno newankubadde waliwo ebyajja mu bulamu bwe ne bisobola okubeera nga bimukakkanya naye tekimulemeseza kubeera ng'awangula awaadi. Ono alina omukutu ogwa TikTok era nga alina abagoberezi abasoba mu kakadde kamu mu 800,000. Abo si batono, akakadde kamu mu 800,000 kubanga osoosanga TikTok account y'omuntu ng'ekyamazima buli watuuka ku bagoberezi ng'2,000 nga bebawo gibulookinga n'ebeera. Naye munnange ono akola dance challenges n'aziteekayo ate still yayingira ne side eno eya music industry afulumya obuyimba bwe obukola mpola mpola eno wansi kitegeeza nti fanbase ye agizimbidde ddala. Kati pause basobodde okubeera nga bamuwa ono awadi era n'asanyuka kwe kugenda ku mukutu gwa TikTok neyebaza abagoberezi be bonna n'abeebaza olw'okumusupporting era agambye nti thank you Lord, I'm so grateful, thank you my TikTok family, you did so much for me, trusting me and voting me. Kale ebendo nno byasobodde okubeera nga ateekayo ng'abeebaza olw'ebyo byemusobodde okubeera nga mumutuusaako. Kale osobola okugendayo n'omwagaliza ka meseji munnange kubanga okukituukako tekibeera kyangu. Awangudde awaadi eyo kirungi nnyo kirungi ddala. Wagiwangudde onasobodde n'okubeera ng'ayoza ku munye kubanga munnange ndowooza ne bibadde byangu. Wajjukira eri gyavudde obutambi akafuluma accidentally mwakalaba yali ku live accidentally n'akyusa engoye ate n'abako ebitundu ebimu byalaga abandi babutambuzaawo mu mpola mpola
na ye amaze na wangu la kale biebio nze segaba mwule shidi.